Olunaku lweggulo zaabadde ennaku z'omwezi 19 jo zaabadde 19 ogw'ekkumi omwaka 2022 ebeera birthday ya maama wa Lydia Jasmine. Olunaku lweggulo Jasmine yasobodde okuba ng'akwata mami we n'amukuba ensimbu era olunaku lulamba yalusiibye ne maama we yamukwatidde ennaku zo bannayuganda baselebratinga nnyo birthdays. Namutwala mu photoshoot, namunanika emivaazi, namukuba ebipicture biri ebyatabuse. Ebipictures bino tebyandibadde bibi, naye yafunye olutalo n'abantu nga bamuvuna n'okukwata omukadde akulidde ku myaka egyo n'atandika okumwambaza ebintu by'ekisire queen oba ebintu eby'ekivubuka oba okumuteeka mu bintu byabwe. Manyi Jasmine y'omu ku bayimbi abambala obubi abataagala kumanya about dressing code. Alabika bwe yalabye ennyambala gy'ayambala n'agamba waye maama wange naye kamwambaze ku bugoye nga bwetera okuba nga nnyambala. Ne byo bifaanani byabwe ne babicelebrati nga maama n'amukuba ensi yonna ensi nemulaba nga mutufu wafaanagana. Ewafuta akakundiika bafaanizi ab'enjawulo abamutadde ku kikaliriro ne bamugamba nti ekyo ekikola kikyade kirungi nnyo. Ekintu kyakoze it didn't impress, tekyasanyusiza bangi ab'enjawulo, tekyabasanyusiza wadde n'akatono. Abo bonna bakkiriza mu Lydia Jasmine n'abatamukkirizaamu baavuddeyo okuba nga bakyamukola okutegala kyagenda maaso okuba nga mukola okutana bamuvunaana olw'okukwata maama we n'amuteeka ku social media oba kisi kibi naye n'amuteekawo ng'amukuba ebifaananyi ng'amwambaza obugoye obutaasaanidde bwabambagamba nti yandibadde amwambaza gomesi oba ekisi ekitengi ine decent way ng'omuzadde n'amuwa ekitiibwa n'atadda mu kumuwebuula kumukozaakoza busolosolo era kino kyawaliza n'abantu okutuuka okujja ebifaananyi bya Shiba ng'ali ne maama we mu bugomesi bwabwe ne bakompyalinga n'ebya Jasmine kubanga bonna bali mu kategori y'emu ya music n'embeera nga beebuuza nti kati kuba n'otwala kaali wa era batyo ne bavooti nabo bayita enkola ennaku z'entalo tebakyazirwanira wala Facebook eyo social media Instagram Twitter n'awasigadde entalo kati kweziggwera abantu bakkalirira ogwo ne bajjusa ekyakozeseza ebintu. So mwana tugwe gutemeguli ogwabano naye ajibu changu ni neburiza nti what was wrong with that? Bwabanga ya mwambaza kwanza mchana wale mga yambala lukwe ula pinga luwamu just kanoka wade enjoy la wade nti mweza deza haka nyo nyo kumu kwa kope make up webe chitoto tebyo na yeti wali nyo you know oli mwuri mchana wale oli Jasmine oli mama we simsi mama wapu Jasmine ane dembe yon na chukumi kuchukumi okuna vikanti you know she's telling her mom ngatafunye mtu amusumbu wabata was like mwe serious na mwate. So bwe bitu bibili na ye let's pray for ourselves, let's pray for her actually bikenti munange ate mumujia kona mwate ababa gizimina nyaka janja ata akasukiride you know oli yada nyina na mkubi fana ni nawe deka yo uomu ambaze gome sikizo ya galo kwa ambaza uko chitegira mudujia kona mwate. You know sometimes if you support an artist you don't own their life awa tumbalikima kuliku yuka sanyusa nema mwate kuna mchiku kukida ate kati yoko zevoti ate kati Jasmine tukoze bichi bino jayo mama wo lwacho mutima kwe pale man you know that's bullshit.